Our topic today, God can just order or command things. Hallelujah. God can command anything. God can order anything. Tubelebelie. Katunda yalagi nangabula visi leka wabe wone chiba. Mweze yungu kumanya Bible, leka wabe wone chikola chi? Le chiba. Nalo msumedari. Olubelebelie esula esoka, olunyiri yoro soka. Olubelebelie katunda yatonde kulu nensi. Ensi yali njerere nga yetabudde tabudde. N'ekizikiza kyali kungulu kubuziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumamira kungulu ku mazzi. Kati ne bw'osooka n'okomawo. Kasindayo kamukakyuze. Haleluya. Osobola okubeera awo omwoyo n'akulungamya n'ogamba naye bannange. Omukazi ono ng'asoma bulungi Bayibuli. Aliku yaliku yali asomeddeko bulungi Bayibuli. Waliku omukono. Oba musomesa okusoma obulungi Bayibuli. Haleluya. Waliwo amusasula. Haleluya. Naye yaleeta kirabo kye mu nnyuma ya Mukama. Osobola okubeera onoga naye naalongo. Sina kyakuwa. Naye yeebaza Mukama osoma bulungi Bayibuli. Kubira Katonda another lesson is these types of offering. Everywhere we live, we meet. We have got to come with a gun. We are not angry. We are not somosa. We are not going to animo eleza. I just kidize chintu chelo kushiduti. We are not in songa. Ero yiga mochi. Mutelo laba wana mem. Mutelo laba watermelon. Omuyembe. Omuntu. Abideta. Abideta. Mchilama nge chitunu na yu mtu wa yu maso gamu kama Bible mwenyeo asobola okusinga ya wadeo kukadene chikumine chii kubaka chii echo chaina mkama yewa zibu echo cha yafinye mubibye okulete la mkama wabanga ya chitie mubia ina vyoka believe me or not oyo asobola okusinga omukisa gwe yeparendize n'obukadde bwo kikumi na kikumi otonde kubifise onoke kukaina katonda akebera mitima haleluya naye enjiri njirekawo mubeeko kye mukola ki kye muyiga era eyo enjiri teriva mwene kanisa tesobola oyo asobola okutwala omukisa okusinga ogw'abantu lukumi abalese sente nyingi anti zabafiseeko zezitalina kyakkola bo balina ebyokkola bo balina ne sente mukama yeebaza bw'oba oyagala okutegeera Katonda baalonda baayagala baawa omukisa abwe batyo mukama akolagana nabo yo mu linnya lya Yesu naawe owa sente zoleeta naye nga mukama owa n'okuyaayaana n'okkankana n'okwesiima n'okusanyuka mukama yeebazibwe kubanga bwatyo Katonda ffenna bw'atukulaakulanya zenabagamba nali muwala mu Katuliki nga jjajja ne bwampakandizaako okutwala mu kyaki ngamuziniramu amazina kajjajja kano katebe katwale mu Egereziya era bwekyo mukama bwe yandaba bwe yanjagala bwe yansiima zera bwekyo kama yeebazi Katonda bwe mumanyi era bwampadde omukisa waliko omukono gwe yeekiri ekkolero kubira Katonda bwe muneeteeka mubina ebintu ebidduka emisinde nga bizze this is one of the original churches of Christ Jesus haleluya eno kanisa mutima gwa Kristo oba ekigambo omutima mukimanyi oba kujjamu omutima osigalawo mwani waliwo ebintu nga nyongereza bw'otaba na mukono waatofa haleluya Bayibuli egamba tuli bitundutundu ku mubiri gwani gwa Kristo bw'otaba na liiso ne lizibofa
bovako kumutota mzokula. Hallelujah. Na yeba jemwa mutima. Gambe no kanisa mutima wa Kristo. Hallelujah. Kechitundu echampe mbukaka waka tulimutima kwa njiri. Teka kulimba anga. Elanze kwanzija mnjiri katumulembe kuneba di. Hallelujah. Echondo chaba katuna inyo. Nange sima chitundu chori. Tezo uholi kandasu. Think about that. But enjoy Ayana, Okuven, Omotina, Wak, Tonda. Toyna, why you cut the air? Toyna, what in Vanawa? Toyna, what in the Nedewa? I'm Tony Motima. Hallelujah. Kakati prayers to two members of 26 to which sing Ayana. It was a thing about you. This is a teaching ministry. So that's why we have a big disadvantage. One to Nange, Yavin Yamisa. We have a Musa. Hallelujah. And today I think that God can command anything. It is God. Nuveni katonda ya gamba anga ugambi. Let there be. Let there be. There you go. Kama yeva sibu. Kati. Mufene mpine vetu ya vantoku manira katonda. Olia mpuri denjiri. Chitawu wane mwawa somu kazi wena haba mubi. You never question your dad. Kama yeva sibu. Chizimu nyogende wa chitawu na mkama tata walaba mubi. Chisobo. Tata watu wale tomkazo na mkwaba. Chisobo. Elu chitawu mwa mfumi. Bana magambo umu tunudene mkama chitufo wasi chitufo. Na hii ya hii alaba burunji. Mkazi ya chukwa mchu sinange na mkaliyochi. Kukama yeva zimu. Katone mitu ya nani ya alaba. Bia tesa. Bia manga birunji. Hallelujah. Batu batu kane batu mchu si. Nunga marachi mkama ya itanoyo. Ya mwita nyama ya tuka wano. Na masala nesi. Hallelujah. Katona chia mwola. Natani kwa kutesa. Nungu design inga ye chitu ichirana. Echina msanyusa. Kama yeva zimu. So never question God. Mukama yeva zibu. God has a reason and a purpose for everything. Before time in Israel, neo kutuwa neva kwese nunga tekunga tali kakato nanga yugela mwezi ni chiba. Mukama yeva zibu. Katuwa na weyatuka kumuntu yeka, weyagamba, le katutonde omuntu uchifana nicha fe. Ye nani? Autukenda miga wa. Auo kawa yeu uliza kuyesu no moyo mtukufu. Wanda Yesu ya babu kuwela ya liyo. No moyo. Na yemi nemi nituwe bilala. Ya bila kila angabula kustinari kumani nga nilikola chi. Eche chama chivipu liwe mambi. What does that mean? Katona nero. Acha ino uinzo kumani nga anything. Ngatelie muziza kumutu ya. Mukama yeva ziwe. Fewe tuwata andikile njini. Nga wali yune bishop wako kuzanti bishop wani yaku manu. Hallelujah. Nema mama nekda. Mzee katela mzee wafe mwoyo. Gospel outreach ya video. Na hiya siye ya tumakumuli le njini yeno. Kristo ye ya pika. Siye ya pika. Siye ya nunda. Kristo ye ya neitila. Haa. Ulina mani. Eh. Ichuchu mkine gata chiri yo. Nemka kunze nawe katonda jakutekeza mtu.
Hallelujah. When you cut the way, Mamma Boyanza, Nadia Pitino, Molino, a young man, a sinner, Zahibo, a Yakoman, a Benemo, Tonga, Fananda, Wendy, Yarika, Tonga, Wendy, and Winnie, the eyes. Hallelujah. Watch your Mutungazi, Katoda, Soka, Namuleka, Namunamusi. Noble Chokuya, Noble Chokunua, Noblotima, Ala Nogina Mwenzi, Nogina Mubi, Nokolotia, Gatem Kama Yakumania. Ah, ya Yaku teka teka, O Mania, Baba Yakola, yes, O Yokochoku, where is the woman? Tekapuniba. Ala Nemusava, Gedai, Katuna, Yamaya Yamu teka teka, Amania Baba, Baba. Hallelujah. Chigambo, come on, or she tells the mother of Saba, Gypsy, and to an inch take a thing. Stay the young one. Or she may not even become of you, then to put it there, and she take a devil on G. Ever since the same amount of stir and media, and we don't want to be moving a common girl. They end them come a young number. Tina, we truly want to another of the world. Watch it. Ochiraga. Yakuza Sango to watch the ground. What to run a come out of the room? I hope what I did that you have been about. Hey! But then, Savanes will name me when I'm named you. The cave with the mark. I want to say, I don't know what I'm doing. What has it done? I'm very happy. Would you put it there? Did you ever cover some touch and not something? I did yow. Nels and before you, now maybe you call it up. Nani nina mweleza wa mkama meneke neleza mkama yeba zigwe Nekula na nekutipi Nga wa mkumi yeba mkosechi Mze mwenyini Wanu wangatele kumbuzo yomoke na kochi Katu yonuwa mwandise kwa harisia Ono yako ze kwa chomoke na kochi Nzibiliza na mzibiliza na mga Sibi ulime uruji lemba mwolimba Basta gala koventi inga nyo Mkama yeba zigwe Nzibiliza na tabule mkama Sibi ulime Launchy, I hear the way, Saba. Katunda. Kubamo, Montoya, I am under Kama. What Katimu get no Montoya now? What? Montoya now, Lah. Hallelujah. Mukama nas to Lah, O Mulala. Mukama yellow. If one man will get a couple of others take it, then she take it, they can't see the moon to the Mukama yellow. Umutwa kutubate tulimu huyiga bichevizi hizo kusaba mafe Obevi nisaili kusaba mutatoka Kukwinti vyetu hizi muhimu touching the anointed one of God Okukoma kwako katuanda wafiseka mafuta Oba okunyuma Aba tukatuanda watese mumasto gamwe Mtu omutu nebobo mumanyinyo Nemba namba wa generation kutuwe sasi ya tetuwe menyinyo Kutulino musunga mkama kweyatua Aina wabera na fe, yetu tuko kuloza tutumuna nyingyo. Aponga nawe, naseka nawe, nazanya nawe. But never get familiar with the anointing on our life. Kubanga toka niki, yokenda kutia kusaga na ye, gesawe yoko makatunda. Na utaki temogobi, so wat msumba wa mwe, ayokera kunji na mkasaga na mwe, afana nanga kwe mumanyi. Wali wachari, ngasi chabolito. Mera na ye, na wege ndereza. Ela saka na ye, na wege ndereza. Mwango sebele kwa mwango sebele. Zetino baga. Chichizimu mnyo, omutu ungazi, okwanyo nyole tu. Na yon mwana mtu kufu, ajisobola. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
omuntu ng'ali ku kigere eky'amafuta ago oyo muviiranga. Waliko mukono ng'otera okwawulira bwe bati. Wakufa ndifiira mu nji. Haleluya. Kati era nga tunuulira bwe nti ne bamba banene, ne bamba bawanvu, ne bamba kufaanana mutya. Bagambye oke. Kubanga mmanya Katonda eyampita yampa omukisa n'agamba nkutumye gye bali. Mbaweddeyo omukisa era nze musumba mu mulembe guno nga bw'otawuliriza nze. Katonda bwati bwe yampa amafuta. Haleluya. So kati sikiwaniramu sikikoleramu malala. Nkiwa ekitiibwa nange ntya lwaki Katonda yampitira omulimu ogulinga guno. Haleluya. Kati kino ekika ky'amafuta tekigenda kuba kyabalema kudduka nnyo bazirira amaaso okuzibuka abantu be n'abadde bamaze okugifuna mu Mukama. Kigenda kuba kyakuzza bantu sooka onoonye obwakabaka n'obutukuvu n'obutuukirivu bwe n'ebirala biri kwongerwako. Mukama yeebaze. Ekyo kyekika ky'amafuta nze kyennyina era omuntu ajja kumala ng'okufuna obugagga afune ebitiibwa afune abakazi afune byonna abimalirize yeebake ku kitanda kye bw'ati ng'agenda omubuulira enjiri yenze mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ayita abantu abagambe neetaaga kuddamu kwatula bulokozi. Mbadde wano ku kitanda kyange omukazi n'abuulira enjiri wakiri mu muneetere nali mmanyi ndimulokole. Bebonze nengenda n'okwatuzanga obulokozi omulundi ndozi obw'ekkumi. Haleluya. God can just order anything. Mukama yeebaze. Haleluya. Gw'omuntu agamula bwatyo omuŋŋanti kale maama gw'omulungi ddayo ddayo omukulu gye baatuula nga bampita obagambe balonde muggwe. Haleluya. Lwaki? Katonda akebera mitima. Ayogera n'agamba nti neerabidde omusajja alina omutima ng'ogwange. Haleluya. Katonda bw'atunuulira abantu bonna bonna n'alaba Dawudi bw'atyo. Dawudi yabeera yalinga wa Katonda nnyo. Haleluya. Neerabidde kabaka mu nju ya Yese. Neerabidde gamba muno God can order anything. God can see anything. Katonda yeerabira tebamulabira. Haleluya. Katonda yeerabira tebamukola ki? Era nebino ebintu nti nkulabidde ono yanaasobola okubeera pasita bimenya. Naye Katonda bwe yeerabidde. Haleluya. Abaamanyi lwaki yamwerabira? Nti emirimu gye mulaba wano egikolebwa ate nga kikyakolebwa nnyo nnyo nnyo. Tabeera muntu oyo gubeera omukono gwa Mukama. Haleluya. Enjiri buli gyerigenda nze Yesu mpeeko omukisa kubanga kabaka akubuulira nti Mukama yeebase. Kagenda kubeera mu kifo kino bwenga weebase. Nyabo tusomeredde obusonga otandisa abantu okubawa omukisa mu ngeri eyo abaweereza ba Mukama munaye bwebati katwasi mubatwalako. Nze nga tuteko wano emikisa mingi okusinga tubatwalako. Haleluya. Tebasobola nkimanyi. Soma munaye. Olubereberye essuula esooka olunyiriri olusooka. Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde. N'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Mukama ne gumaamira kungulu ku mazzi. Olwokusatu. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu. Ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi ne buba enkya olwo lwe lunaku olumu. Haleluya. Njagala mugoberere omusomi wa Bayibuli ng'asoma. Katonda n'ayogera wabeewo. Katonda n'ayogera wabeewo. Bwe munaatuukiri mu ssuula mu lunyiriri olw'abiri mu kaaga. Katonda yennyini agamba kale nno leka tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe
Era njagala wembuze lwaki bino yalagiranga bulagizi n'ebiba. Lwaki kino yeebuuzizza n'abagamba tukole omuntu. Ekyo kikutegeeze Katonda alina ebintu bye yeesalirawo ye nga ye. Alina n'ebintu byaga nti okay, kino katukitunulemu tulabe. Katumane nakirowoozaako. Waliwo ebintu Katonda by'atamala nalowoozaako ye nga Katonda. Haleluya. Katonda Katonda, Kristo Kristo, omwami mutukuvu mwami mutukuvu. Bakolera wamu mu busatu naye Katonda Katonda. Era ne Kristo yagambanga kitange kitange yamujulizanga emirundi miki mingi. Ekyo kikutegeeza nti Katonda Katonda, Kristo Kristo, omwami mutukuvu yajja eno wansi abeere mu ffe kama yeebaza. Bonna bafugira mu ggulu naye Katonda Katonda. Era Kristo kyabanga mirundi gyonna agamba yaddayo okutuula ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe. Nga naye omwana omwana akutuulaawo ku mukono ogwa ddyo nga yakwanguyira okutuma, yakwanguyira okukola naye emirimu mu baana bo bonna. Kristo bw'atyo lwali. Kristo si Katonda, Mukama yeebazibwe. Mutunza wamu naye, Mukama yeebazibwe. Kyemuva mulaba ng'abakuze mu mwoyo, olina kusaba mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tewakyaliyo na saala gy'osobola kwekolera ng'omanyira Katonda butereevu. Haleluya. Kristo ye mutabaganya waffe ne Katonda. Era kye bava bagamba abalokole basosowaza nnyo Yesu. Lwaki? Ye mediator waffe. Mukama yeebazibwe. Ekyo bw'onookiyiga omwoyo omutukuvu abitwala nga bwe babimutumye. Ate wanjabula nnyo ne ku malayika. Mukama yeebazibwe. Obwo bwe buweereza bwa Mukama nga bwe bukola. Naye Katonda Katonda. Haleluya. Era yagambanga leka wabe leka wabe leka wabe ne kiba. Haleluya. Nga bwe mulaba wano Kabaka alina abakatikira, alina abaweereza, alina abakolako. Naye olowooza ye Kabaka ng'omuntu ng'oggyeko Katikkiro talinaayo ky'ayagalanga ye. Tekiriiyo. Mukama yeebazibwe. Pulezidenti ne bw'aba alina abamuyambako bangi tewaliiyo ye pulezidenti ky'ayagalanga ye. Eyo y'enkola ya Mukama. Waliwo ebintu Katonda by'alamulanga ye nga tamaze na kuyisa mu mutendera gwonna. Mukama yeebazibwe. Era ye saala gy'owulira abantu agamba Abba Baba Katonda. Eba saala nnene nnene nnene. Era nze okunsanga nga mpita Katonda. Era neekugamba nti nkukwasizza Katonda. Oddukanga emirundi mingi. Nagamba omuntu nti kirungi omuntu okusiba ku poliisi. Ate nze sisobola kuwaanira muntu wadde mwerosi wadde ku poliisi era sibangako muntu yenna. Naye omuntu ansinzizza ennyo amaanyi n'amagezi mugamba nti gwe nkukwasizza Katonda. Annamule wakati wange naawe oyo aba akusse. Kubanga Katonda asobola okuvaayo n'amaanyi ge gonna n'akukatira. Mukama yeebaze. Kati ekyo mukyeyigirize. Katonda Katonda. Era bw'obanga mukasonda kwonna ng'olina ekizibu kyonna yita Mukama mwatu awulira. Haleluya. Yita Mukama awulira. Kale bw'oba olyeyo nga tonnalokoka obulamu bwo tobuwanga Yesu. Owulidde ebigambo bino, ddamu wamu naffe ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, mpulidde enjiri, mpulidde ekigambo kyo, mpulidde enjiri nnyingi Mukama, naye olwaleero nkomawo gy'oli. Sangula amannya gange, ayi Kristo Yesu, mu bitabo by'abafu. Ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Kristo lw'olikomawo okutwala ababo, nange onsange nga nsaanidde. Era nzikiriza era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Weebale Kristo Yesu okundokola. Weebale Kristo Yesu okundokola. Olokose. Noonya ekkanisa ey'abalokole ey'ekigambo kya Katonda. Okuŋŋane n'abooluganda bagambe nalokokera ku rediyo, nalokokera oba ku TV, ku Lighthouse. Bajja kuyamba oba ku ssimu eyayita ku screen yaffe. Otukubire tukuyambe okulokoka kulungi, okulokoka kwa muwendo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. We are the chosen, we are